mufirimu ye n'abavubukaabo. Namulabe Mukulu Kulayije apaledinga omuvubuka ono mu Ame Barracks Mbuya mbu mnupu ekwata abavubuka n'ebasuubiza ssente bwe yamusuubiza miliyoni ataano mune bateeka wali ebifuba byabwe ne bayisaako paasi. Mukulu Kulayije, singa obadde mu nsi erimu abantu abalimu ensa, you wouldn't be an Ame spokesperson at the moment. Kulwe emyaka egyo tebakyakola bya bufere ebyo ng'oli mwogezi wa bitongole bya ggwanga. Nze nubaka pala mine yigo okuswaala ko basajja mwe mutusobedde direction gye mutwala mu ggwanga lya fere. Fete tujja kumalira ku bifirimu byo Mukulu Kulayije bewazanye n'omuvubuka oyo, oba mwamuwadde sente oba mwamusuubiza, nekye tukusaba, respect your age, respect the institution you are serving. You are serving UPDF. All right. Not your family, not your whatever. Firimo nsobola zuzanyira mu family zone mukwano gwoyo. Ne mugane muzanye ebyo musima imbo muntu agenze mu ne batusubiza. Kibanda alako nye kwa njenda kibabuza ko bujja. Nti chegize ko katono nyo kibanda alako ne nkusaba Mukulu Kulayije my program eno mujiraba. Respect the institution of UPDF. Tumanyiti ya nakuzino, you are abusing UPDF as an institution. Walo mtani wa mkuru agenda kuba campaign Kitakirizi wa maje. Katine wafudeo noleto mvukayo. Boba wase nite mubawe. Neche tutikusaba. Ebintu ebyonga mugendo kubire. Tatlisi vera kone kunsonyi musajja mkuru. Vera kone kunsonyi. Fete tuja kubira kufiri mwezu ze muzanya noleto. Sabo kome hao kwechi. Mbu nupu ya mwokeza pasi. Mbu simanyi nupu ereta bidroni, simanyi newamba abantu. Fetu ategera katemba gwe muzanya. Na yoyo mwa muzanya anga mulukumu wenda chinana muzikiza gwe mwa zanyiranga kuobote. Simanyi nebani kati olwalero tukyalina gwe zanyira kubongo. Seba konkogeddeko nga kukogerako. Jakogera kenda kumao. Jebuja se. Tugende kuoperish. Mukama wange.